Omuvubuka oyo gw'olaba ali ku kkono wa Kabaka Daudi Chwa ye omulangira Yozefu Musanje era nga Yozefu Musanje yali mutabani wa Ssekabaka Rashid Kalema. Kinajjukirwa nti Daudi Chwa okufuuka Kabaka wa Buganda mu kalulu gw'akaakubwa abaali abaami ab'enkizo mu Bwakabaka ebiseera ebyo mu balangira be yawangula mwe mwali ne Yozefu Musanje eyali asembeddwa Abakatoliki. Leka tujjukanye n'ebikulu ebyafaayo Ssekabaka omugezi Chwa bye yaleka ku lupapula kati nkulamira gwe Mutesa asigaddewo tojja kulamula mu bagezi ab'abayizi. Wakabaka boke mirembe girirwawo emyaka giriitawo okufuna ku ddembe. Wakabaka bobulitabuka ne buyuga obuzibu buli babungi bw'olibanga olamula. Ekifaananyi kino kyakubwa mu 1909 nga Theodore Roosevelt yali afuga Amerika ebiseera ebyo akyaddeko wano mu Bwakabaka bwaffe obw'e Buganda. Abali mu kifaananyi bonna kamba kwanjulire oleme kutoma era nga tugenda tutandikira ku kkono. Omulangira Nuhu Mbogo Kyabasinga yali mutabani wa Ssekabaka Ssuuna. Ababikira Mary Paul ne Kapistrani. Addakao ye President Theodore Roosevelt. Kabaka Daudi Chwa omulangira Yozefu Musanje mutabani wa Ssekabaka Rashid Kalema. Emabega wa Roosevelt ye Sir Apollo Kaggwa yali Katikkiro. Addako Zakaria Kisingiri ne Stanislas Mugwanya abali abakuza ba Kabaka Daudi Chwa. Akume embozi tebankadde naye ogumiranga ebyo bw'olibanga olamula ojja kuwangula obeerewo omuddembe oliba omugezi mu nsigo olw'amagezi go bangi balijja gy'oli okubawa ku magezi go. Oli ku program embozi tebankadde katuke nkuke ebyedda mwe bye muyita ebikadde. Walugembe kubula mujjajjaawo obanga mugezi nga bwe yali mu magezi ge ddala gwe mutebi otebuke ng'ebizibu enkwe ziribaawo otebuke ng'olamula gwe luwangula owangule ng'ebizibu ebijjagawanye owangule ng'olamula. Oli ku program embozi tebankadde katuke nkuke ebyedda mwe bye muyita ebikadde. Ddala gwe Mutesa atesa bulungi ensonga oliteeseza bulungi ensi yo buli nsonga. Toka akasanga ekintu amangu ng'opapiirira mala nga akulowooza nga n'olukiiko olumanya omuzungu to. Unyumirwa ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne Bassekabaka abaabula abakulembeza ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye embozi tebankadde.